bawasa okuwasa teri basanyu bonga tobagana kuwasa ndya tuli kumwanyi temuwasa naye kati ffe tukairo wase mukazi wo omulabye yawasiza embaga bagitaddemu sente awe mututuusiza Kasuku Zubeida Jenkins Eddie Sendi Franka Ntambi Mirundi Junior Bruno K Lil Pazo mukolera site ekyo sikizaayo yambala akakofira akaba kubiba amatofali olyote obule muvubuka gwe muvubuka gwe nze kati bwemba nkujongera n'okusekaseka kubanga abantu baŋŋamba bakukowa mwabogera mbu Kingisa ina esimu emutasa mukowa mbuga muleme kubeera basiru ne bwajjonkera asobola okufuna esimu emutasa ne bagamba baya omukomo mutwala empola temutwala nnyo ayina esimu mazima nze sirina mwana wa mukulu gwe nali nzaddemu omwana ntitwayawukana ekyo mukisemu nkola mukitege njagala ompulirize bulungi ulirize ebigambo bino umalucheka nkubuulira ebigambo bino my brother you on a time bomb and it's ticking ka video kano katereke umalucheka yasoma kyenkanaki tutandikirawo umalucheka ayitawa okujja mu Uganda. These are frustrated boys. Ayitawa era kyengamba abaana ayingira kyengamba abaana ayingira yes ayingira Uganda ne baga eno baga ya laptop najja na signinga bwamaliriza naddayo political bandits ono kyayogedde ye muntu okubeera nga yefuula nti ali ku side yammwe naye nga abonoonera saimo twamanya ekintu kimu ffe abali mu gavumenti ulire embuzi twamanya ekintu kimu ffe abali mu gavumenti kati ki ekibaleese okukolaawo okupuruvinga kubanga nze nagambye mukolera gavumenti mukonfesinze Bruno K otudde mwabali mu gavumenti Lil Pazo otudde mwabali mu gavumenti Tamale Mirundi Junior otudde mwabali mu gavumenti Saimo Kawalata otudde mwabali mu gavumenti mwamanya kati muze kuprovinga point ki mbulira muze kuprovinga point ki kubanga nze ekintu kye nagambye banna Uganda nti abantu abo bakolera state abantu abo bakolera Museveni omugaso gwabwe kuyamba Museveni bw'abayina ebikolobero byakoze banna Uganda abo nga babibuzaabuza gwe mulimu gwabwe mwennyini mu confessinze mwabali mu gavumenti mwamanya kati muze kuprovinga point ki bannaye bino ebibuzi kati muze kuprovinga point ki Kasuku Zubeida Jenkins Eddie Sendi Franka Ntambi Mirundi Junior Bruno K Lil Pazo mukolera site ekyo sikizaayo kye nabagambye era namwe kye mukonfesinga wano kati muze kola ki Wambuzizza nasoma kyenkana kinze ndi wa P4 naye abadde kuli mwenna mwesi musimbye yini muli kunzo wa piki P4 nze ndi wa P4 nalina mu taxi Uganda nga nina kondakita naye abadde kuli mwenna mwepanze tekuli wadde alizoninga mukola gwa kuwemula ku internet mukola gwa kubuzabuza banna Uganda kubajja ku bintu bibagasa gwe mulimu gwe mukola kati okusoma kwabayamba ki lwaki omentioninga ebitabo mu kukola ebyekisirumbo nze nasoma yensonga lwaki ndepinza akaana nze nasoma yensonga lwaki ndidde embuzi kite obo promotinga kusoma kitegezo obanga alaga ensi nti okusoma temuli makulu oshegera nze kyembuulira abantu nti mwe muli bakozi ba state yes muli bakozi ba state era nammwe muzze mu confessinze nti ffe abali gavumenti kati muzze kuwakana ki muzze kulwanagana naki omulimu nze ntunuzayo bannayuganda mbakubira ttooki nti abantu bano si bammwe abantu bano guno gwe mulimu gwe bakola bakabaata abayimbi gwe mulimu gwabwe kujja kubuzaabuza bantu kubajja kuki ku mulamwa eri Museveni amala okutugumbula batugumbudde bano ne bajja ne babuzaabuza nkuwadde offer jangu Uganda nkuwadde offer bannayuganda bonna nga balaba nange nga bw'oyagala okusetinga banno nti tebakoze kimala nkuwadde emmotoka yange yanuwa yubyara bannayuganda bwe sigimuwa munkyawe ne kadi njagimuwa Umar Kiseka nkuwadde emmotoka yange yabyara tovuga uba jangu njikuwe nja kuyita bannamawulire bonna ng'ensi yonna eraba Umar Kiseka
nkuwadde emotoka yange ya yubyara nuwa bwonyamba n'okomawo wano kati nange kankusettinge nga bw'osettinga banno kano mu recording Umar Kiseka banna Uganda yonna abali eyo abandaba bonna mwena nsaba musale kano ka video Umar Kiseka bwonyamba n'okomawo wano n'oyogera by'oyogera nkuwadde emotoka yange yubyara kadi njirina ku email URA yaginsindikidde kadi yange njikuwadde jangu okole airport taxi nkomawo byoyogera obyogerere wano tunyumirwe osabule bwe tusabula jangu nkuwadde emotoka yange yubyara ngenda giwandika kebika airport taxi ne sente ngenda zikola bakuwe space entebe kale omuvumirenge entebe ku kisaawe omujjonkere eno bwovuga airport taxi gat echiku saving olinemu kuba kati njagala nkulage gwe toli wano era naffe tusobola okwogera bana abakwagala bye baagala okuwulira nga tetuli wano naye olw'okuba tuli wano tetusobola kwogera by'oyagala nga tuli wano tubala tebagenda tukuba ffe batukuba emiggo madubala aliwa anoonya n'abamweyimirira tebaliiwo abaana bakugamba yuza Salongo Sabula Umar Kiseka n'alyoka abateekako ebisi statement oli state agent oli gundi nkuwadde emotoka yange yubyara sinko nyamba n'okomawo mu Uganda ne bwe bubancha Umaru nkuwadde yubyara ngenda kugikyusa njije mu manyaga ya Sini Mukasa eddemu ga Umar Kiseka ngikwase oba wa abantu bajja kutegeka Umar Kiseka ngenda gikuwa ogende nga ku kisaawe entebe okole deep politics bw'omala kola deep politics omala ovuga abasaabaza abavudde ku nnyonyi odde ewuwo okole deep politics ng'oli wano banakikujjukiza emeka nti ono akuba embooko gwe tosobola kitegeera gweoyagala tujjonkere nga tuli wano tumujjonkerere wano linda ko tuveewo tunaatera okuvaawo gwe linda ko ffe tuveewo tumujjonkere ereka tunaatera okuvaawo gwe tofaayo tunaatera okuvaawo ffenna Uganda etuli bubi ate ebyokuyumba tobimanyi nti tugwa kubanga yessala gye musaba ono bwe nabagamba nti no okubeera mu Uganda obanga ali mugeyeena emuyomba nemuvuma ffe nemukola byonna byemukoze ninze kulwentekako amawulire abantu ebisandiko byebakuwiridde bano amazika batutte ebitaba bye batutte enguudo zonna ziva nako zotuzogenda kuno tuzikoowa ensonga kyendala amasannyalaze gavaako tewali malwaliro bantu baffe ebyekisiru kati mpulire abalimi bakaaba abalimi bo babadde bakaaba for a long time buli category ekaabya kati abemwanyi be bakaaba abo abavubi bakaaba ne bakoowa eggwanga nga buli sekita ekaaba education ekaaba medical ekaaba infrastructure zonna nazikaaba transport yo tetujja gyogerako nabagamba wane eggwanga baligabe bwe twogera ku bino ebintu nga muyomba ye kano kabaki eggwanga eryo baligabe bakwate north bagiwe Sudaani egende egatte ku Sudaani bana ba east badde Kenya bali abali eri ebugundi mu west bagiwe Congo then wano makati bano kusalirawo embalala bikiki bona n'abadde Rwanda aba central mukole referendum buli omalonde janadda eggwanga baligabe live ku map kubanga ddala zisako kintu kitali functional ng'eggwanga lya Uganda absolutely not functional onoonya ekintu ekirungi ekiri ku ggwanga ekikubula eggwanga baligabe nakyo kigwe buli oteekako amawulire ga bintu bya nnaku buli sekita ekaaba entertainment ye ekaaba ne bakaaba copyright bayimbi bambi bakaaba music wabwe takyasala na border buli sekita ekaaba. It's really sad. It's really sad. Munange twavaayo tubasaasirira eno nete tulinayo mwana gwe tulumirirwa obulire olaba ebintu nnaku nikwata okera ku makya n'ofuluma mu nnyumba nga wasuze nakasero oba kololo yo kololo yafuuka tekyalina prestige twali bato nga twegomba kololo ng'osule kololo ne kati kololo ejjudde mabaala yafuuka ya layisi ejjudde amabaala. How can you just like buzz everywhere
mabala bulwamu mabala. Imagine ekifo kino kuba prestigious kiba mu bidongo dugu mabala after bala. Emisano bwa kafuluma abalema ku nguudo abakadde babira ku nguudo nga basabiriza obwana obuto busabiriza n'obuto obuli emyezi nabo buyikosa kaka yakakono wekati noga tufudde kumacha ate okusabiriza dulinga twalinga batonga abantu abasabiriza babiri wansi ku paaka ne basembera ko no ku Jinja Road ngati babireyo nakasoteri bantu babekati. You wake up and you see poverty. You see people suffering every day. Buli wakuboyiso ne kumukago gw'ekiro abana baba wala okwetunda go tebakyalina kyakuzaako banatunda kye balina n'abalenzi nabo kati beetunda obeere Uganda zi offer zikufuukira zi offer buli omwaka kunoonya buli omwaka kulaba mu ssente oyinaku ekwata sigenda balimba. You feel bad about these things. They might not be affecting you, but nchali muntu agala kera kumacha kulaba abantu baavu every day nokera kumacha nolaba abantu nga babonaabona ani agala kulaba abantu babonaabona oba kayingira emotoka yo gulaba omulema yewalula ona ine kizimba yitaga sajjale kano kana katoka sabiriza ono mukazi ali lubuto ono jjajja wona akutte biki on your doorstep tulana kuvuga dakika 3 out of your house gulaba go you start seeing suffering notaka kama ulire ebisande ko byabagwiridde oba akakyusa chano bano baba gobya kutaka lyabwe oba akakyusa chano endala omusajja akubya mukazi omusajja asigaramutse banange ebyo bibisakira it's not funny ne social media eno buli wogenda ononya mawulira amalungi nekakubula abantu babira kununga bayomba abantu balina obusungu but I cannot understand it. Tosobola kubeera mu ggwanga ngero notaba na busungu abantu bekyawa abali ebulaya nabo bayomba ono wamwangalidde sente okugabye oscrollinga channel zonna gabitu bya nnaku ennaku zino nsirikamu ne ngamba kati twogere kinga abantu bonna bakaaba. My God, it's bad. Anyway, sina kyamanyize what can we do to change? Inbox yange nejjula abantu nga bakkalirira ebizibu. Ojja kumacha n'ogamba let me start reply to messages. Nononya business neekubula nga abasaba ssente basinga abakuleetedde ssente. Okimanyize ezigula inbox yange. Nga messages ez'ebizibu ziri 99.9. Nengamba katabandetedde ssente baliwa. Nogula esooka jojo bangobye, jojo mwami wange, jojo abana tebasoma. Nogaba lindako. Noonya business ziriwa. Zino sente zemutusaba tugenda zijjawa. Nga bakuleetedde ssente bali mu nga messages. Ku message 10 ng'olinamu abantu 5. Jojo mbadde noonya sabbuuni mbayo ku toothpaste. Nogalindako. Nga message enezigadde zikabira bizibu. Honestly, it's bad. It's really bad. Kati baganda bange, mukimanya sije mulimu teri agenda kuyamba. Muzala abana be musobola. 90% of the inboxes, messages ziri mu inboxes zange zikaba bizibu birimu abaana. Okimanyi tolina bujambe kikusaza abana basatu baki? Temutunyiza. Okimanyi oli munako ekikusaza abana basatu for what? Tewali masomero, tewali bichi, tolina na banange. Oja mu inbox otukabye ate nafe I can't help everybody. Nebugamba lero kanyambe yo batano nenja batano bajja nenja ate ne bonokalira na kuyamba because you keep taking money off oyamba ono yambi ono kamwe 10 ono kamwe 15 asatu ogenda okulaba income yo nojigabi bonokalira nga bagende banange no honestly it's serious guys, it's serious. Bobo wangagira Uganda bane bwebereremu muzadde abana bangi abana babagenda kukolachi bana batulula ku social media bakola ebitu by'ekisiru bonana bemula babano bana babantu bozalo omwana nga toyina plan mukwano chances nti omwana wagenda kumaliza kola ebitu by'ekisiru is high. Zala abana zalo omwana onobozalo omwana omwe quality of life bana is quality over quantity. Oyo kutibula muzadde omwana abana bali mu inbox batukabira no n'abana mama asabiriza n'omwana asabiriza. Ate kale tekuli kona nabawala n'abalinzi inbox ejjula abalinzi basaba abawala bakaba bajjajja bakaba jjajja akuweereza message ntize muwala wange yoba yafiire Saudi nza ne jjajja ne yasabiza n'okaani tulabye. Kati government wache mutwa ku sente zetunagaba. Kubanga nafe business bwaffe butono. Government tani ngakutwa ku sente nti jojo kwate bilioni emugabire kubanako. Kubanga munenge mwabantu mbayambye abantu bajjukira waffe bakabirira ffe kati ffe tukoleje. Okira kumachi sona kweyagala ku social media abantu bonna obweyagalira tambu batunga baavu. You cannot. How can you have peace ngabantu tebalina abakwetolodde? How? Namwe abantu abali abagagga Uganda bane moyagalira mutya Uganda ngabantu baavu. How do you feel safe in an economy where people are broke? How do you feel safe ngabantu abakwetolodde bonna tebalina? Ngabantu bonna tebalina when you feeling safe for parking emotoka yebbenga na kulinganya parkings and you don't nobody to park tuingira amaduka tukatwagala. Na Uganda, how do you guys feel safe? How do you have that amount of wealth? Mwabalina sente Uganda ngabantu bonna abakwetolodde tebalina. I don't know which one to. Sanchero buchazi bechika budachika and I feel uncomfortable.
That level of poverty is not good. How do you wake up in the morning? I think people become immune. Like, bagabe chitu pochitembele otuka ngoli immune techichakuluma olabo omuntu ali wali abona nomuita ko bugisi nolabo yaguze motoka yebbeyi kwajuvugira ku lugundo olubi. Buy nice cars and you namuzivugira ku ngude embi emotoka gerasula mu garage emotoka je wali yagalidemo egenda tandika okufa exhaust evudde kino bump evuddeko bondage konye